Megatron, mbaniriza nnyo olunaku olwaleero. Jenina Mukasa yankyazizza mu studios olunaku olwaleero okubaako ensonga zenyinyonnyola, era nga buli olaba Jeni ankyazizza, omanya nti waliwo ensonga enkulu ey'essimba gye tuba tugenda okuteekako omulaka. Kale bannange, mbeebaza nnyo abatulaba abali mu ggwanga lya South Africa, America, Bungereza, diaspora yonna okutwaliza awamu n'abawani waffe Uganda. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okwagala Quez Media ne Megatron. Ennyabo. Mwami Kwezi, omuyimbi waffe, meeya w'Ekyengera, ng'agenda yeetumiikiriza, akebeza abaana 6, yajjayo babiri nga be babye. Kati kino abasajja kibaleka wammwe abali abasajja abalina abaana mu bakyala ab'enjawulo? Naye mega gundi, mukulu Mathias Walukagga kyeyakoze kituufu. Kubanga kankubulire, abantu abalina amannya ffe tutawanyizibwa nnyo n'abakyala ne bakuteekako embuto z'otafunye, ne bakuteekako abaana b'otazadde. Mathias Walukagga nzijukira yatabukako n'omukyala ali waffe eyo Mubende ng'amusibye omwana. Ko Mathias nti, "Yii, ekyana ndaba kirina ettu eddene." Eh, agamba atazaala ba mitwe minene. Eh, naye ekyana ekyo kyange. Simanyi nakyo bakiwanze ekyuma Ah, ah. ekyomutwe Abo omunene. nedda. Ekyo kyo yakigaana. Eh, Kirabika naye si abadde- kikye. Naye awaayo obuyambi bambi musajja wattu. Kaakati abasajja bonna boolaba omwo, abanene, ab'amaanyi, abali mu zoofiisi, abaana be bayamba si baabwe. Si baabwe. Tebakulimba. Abakazi babasiba abaana banjegula. Nange Kwezi kennyini siyinza kugamba nti nna abaana bonna bennina bange. Ah, ah, sisobola. Naye era oliraba nemala nfiira wano, oyinza okulaba entalo bwe muba nga temuzikomyeko, ng'onaze onaze onaze, abalala banoonya byanfuna. Naye nze abalala mbalaba banoonya. obugere. Abaana b'omwami Kwezi, nze mba nja balaba ebigere, ŋŋambe bino byaffe. Ye, naye gwe ebyange wabirabirako wa? Naye Namukasa naawe leka kweraliikiriza mukyala wange. Obugere obwange wabulabirako wa? Engatto olumu ziva. Wandigambye amaaso nti abaana abange N'enjala. Abaana abange balina endege z'amaaso, era omwana atalina ndege ya Atalina liiso, ndege ya liiso si wuwo. Abo beetaaga kutwala ku DNA. Ate omutwe? Aha, nze akatwe akange katini. Era ow'ekitwe si wuwo. Ah, nze Gino emitwe nze gy'abamoze. Sibeera nabaana balina mafolooma. Eryo efolooma eddene, ate abaana abange. Kaakati Walukagga Ng'atwala baana. Nga waliwo omusajja amubadde obubi. Musajja ki? Nti nze njagala omwana wange agenda awera. Mu baana be bamusiba, mu baana ba Walukagga? Eh, ng'agenda awera, bwe batalimpa mwana wange oyo, Walukagga ajja kiraba, Walukagga ajja kiraba. Ko Walukagga nti, webituuse omwana ono bamukebere." N'agamba nti naye okutwala omwana omu kijja kuba kibi. N'abakebeza bonna nti bannange, nti baagala kubatwala njagala batwala mu ggwanga lya America, naye baagala kusooka kukebera misaayi gyammwe balabe blood group. Abatega. Walukagga musajja mugezi nnyo. Ha. N'abatega okukakkana ng'abatutte babakebedde. Maama Kaakati, alowooza abaana ye bagenda mu America. Yabadde atajetinga mwana ogwo, kwe kukwata ne bana abalala n'abatwala. Kyamubuuseeko n'abalala be Ayi yatutte katanadda ngulu. Nga ku bonna abaana 6 ayina kaaba Babiri. Babiri bokka. Simanyi gwe babadde bakalina, abadde si wuwe byaddala. Ah, ye abadde si wuwe. Eh, kaakati ekyo kyekizibu kye tulina mu basajja. Ojjukira omusajja Musisi ono ow'emukono eyalera omwana Bambi oli n'amulera? Omusajja omunene. Omunene. Kati nno manyi kiro z'alina? Alina kiro 50. Yalina kiro 80, yasala kiro 30. Omanyi okusala kiro 30 kyekitegeeza? Omwana olusiiga olina maama we Omwagala maama we nnyo. Yamumusuulira nno n'omumusuulira oyo Musisi. Kumba amusuulira. Ii, Yamumusuulira omwana talina wuwo. N'amumulekera omusajja n'atoba n'aweeka omwana ku mugongo, bagenda bakola biki, okukakana ng'omwana si wuwe. Olaba love yonna eyo. Kisobola noteeka omusajja mu depression ekyo Yes, ekintu. Olwalira Musisi yafuna depression. Bambi. Yafuna depression era kataafe Mukama yayamba buyambi okuba nti nno yawona obutafa, naye nga depression yaliwo. Tunuulira omugenzi BMK. Bannange. BMK abaana yabatwala e Dubai n'abakebeza. Abaana nga basinga si babi. N'asanga Naye abaana nze atali abaana baali babiri. Passport ne muleka Ah, nazuukira nedda e Dubai. bambi, ate abaana oba obaagala, nze kankubuulire, kubanga kati oyinza okubeera n'abaana nga mikwano gyo. Kituufu. Jeni, nga nze nkuzaala. Si mu musaayi, naye ng'obadde wange, simanyi nti toli wange. Gwe gwe tuteesa, gwe gwe tukkaanya naawe, kati baŋŋamba nti toli wange. Bisiba bubi. Kinkosa nnyo. Era byemuke bwe yali alaama, yalaama ebintu, naye n'abo abaana be yasanga nga si babe n'abawa. Yali abaaga. Yali abaagala bambi. Kaakati Walukagga kye yaguddeko, nze musaasira ng'omusajja, kubanga ffenna abasajja bitutuuseeko. Abasajja bwenna gye muli, mumanye nti ku buli baana 10 be mulina mu maka gammwe, mulimu ababiri abatali babi. Babiri mukaaga. N'abakazi abafumbo benzi. Be basinga obwenzi. Abakazi abafumbo bayaki. Abakazi abafumbo N'ozaala omwana be basinga omumanyi si wa obwenzi, musajja. Ate nga nabo baba bamanyi nti ono omwana siwa aba akimanyi nti amukusiba siwa kusiba. Walukagga, kubanga kati yayenda ku Kwezi n'azaala omwana ng'afaananira ddala Kwezi. Jjukira ye yamanyi Kwezi, ng'omusajja tomumanyi. Tomumanyi. Kati ye buli lwalaba ekifaananyi alabira ddala akaana akamalayo Kwezi, ye mu mutima n'akikuuma nti omwana wo nti oyo omwana wa Kwezi, kubanga afaanana Kwezi. Naye Walukagga bambi atamanyi Kwezi, ye tayinza kumanya nti oyo omwana si wuwe. Ye alowooza oba yafaanana bajjajjaffe abeewala. Eh. Eh, toyinza kukimanya. Aye n'abaana abatazaalibwa mu maka ayinza n'okufaanana omusajja. Ojjukira omukazi eyagamba omusajja sayidi z'emubende eyo nti nno olubuto lulwo? Omusajja namuga nti olubuto si lwange, nti olubuto lulwo, ne bajja ne kubukedde TV, oba obijjukira? Eh, ha? Bwe yazaala omwana, ng'omwana mu kyotala, n'afukamira nti, "Ssebo, nsonyiwa munnange, saategeera." Naye ng'olutalo lwali kubukedde okwo olw'obuyambi. Olw'obuyambi. Omusajja naga nti, "Nze sikufunisanga lubuto," nti, "Walunfunisa." Bwe yazaala, yazaala mu kyotala. Kyotala. Lwaki abakazi basiba abasajja bano abaana? Abakazi balina ekizibu kimu: bendera mu maka g'abasajja ne bafuna embuto, naye ng'oli gwafunyeko olubuto. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nze Haji Kaboggoza, omusomi w'edduwa, ntereeza ensonga z'amaka, ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kaboggoza, omusomi w'edduwa, nsiŋŋaanibwa Ekitigoma ku lw'Ejjinja. Bw'obanga otuuse Ekitigoma mu tawuni ku siteegi, osobola okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN, obudde bwonna mbeerako. Ne bafuna embuto, naye ng'oli gwafunyeko olubuto teyeesobola, ate naye talirwedde kumutwala. Yakwagalira mu maka gange, bw'omugamba ebyolubuto n'omwana awo akuta. Kati omukazi n'akunira bw'ava okwenda ewa Moze, najja n'ayagala ne kuggwe enno. Mpulira nno embeera ekyuse mu mubiri. Mmeeme ensiikuuse. Emmeeme ensinduukirira, sibanga nafuna olubuto. Gwe ate munnange gw'osula naye, Eh, era tewakana. onoogambira wa nti tewafuna lubuto? Naye nga abakazi abafumbo tetuli wano, tetukola, bali eri bazannya muzannyo, banyumirwa obulamu n'okusinga ffe abapakasa, naddala batakola. Ate abatakola. Oh. Kyova olaba singa nali musajja siwasa Abakazi mukazi atakola. abatakola, abaana ba bodaboda babakozeemu omulimu, aba special babakozeemu omulimu. Aba special ennaku zino baavu, naye abatakisi babakozeemu omulimu n'okusinga ddala aba boda. Njagala tuve wano tugende tukole survey, olabe boda boda saawa 2 ez'okumakya bajja kuba batandise okuyingira loogi. Bali kubaliwa bano abakwata obuveera ne bagenda bagula emyera Abakyala. egy'enkumbi 2. Nkyazze kuteekako bumere bwa mwami. Ekyeggula Anti akasange walese kakaboogeze. mutwalo, akati agenda Agenza anoonye buno munaana lukumi obutooki. Alina gwakubira, "Eh, gundi, owa boda wange, jangu ntwaleku." Basooka mu loogi, namukolako Alyoka adda ku emikolo, matuufu. namuwa 1000 ezi ezo za kibiina. Bagaba nyingi olowooza. 5000. Abakazi baffe babazaliramu ku sente nyingi, va kubafu abalabikako. 5000 5000, 5000. Oli nalyoka agira bulungi nnyo, akati n'agenda oweewa emyera, ow'emyera naye n'agisuulamu ekawungeezi, "Nja kuyitayo maama gundi." Anti Nakuwaga obwereere. Omanyi ab'emmere bakoma saawa 7, 6 awo ne baddako ewaka, ne bakomawo ku 9 nga bantu bagulayo ekyeggulo. Maama gundi nti, "Ŋŋenda kuyitira awo nga nva wano." Ne basooka bazannyina omuzannyo mu nju yo. Ewuwo. Taata, omukazi ng'ate aba mujozi. Eh, Katonda wange, osaaga n'okusaaga. Maka g'omusajja n'ayenderamu, n'aleeta omusajja n'ayeebaka. N'azannya bulungi nnyo n'amazzi n'anaaba ne Hey! bamuwaana n'omuwaana. Kyova olaba olumu babba ne boxer zammwe. Abasajja bacomplaininga, alese boxer taziraba, kumba omusajja munne yatutte boxer. Anti akati ayinza okwerabira. Yagenze gy'ayambala. N'ayambala eyiyo, n'ayambala eyiyo. Naye nze nagenda nayogera ekigambo kimu nti nno buli musajja agumya maka ga munne. Go ge mazima, buli musajja agumya maka ga munne. Jini omusajja bw'ajja ewange yeekunkumula n'obugere n'awanika. Eh, kati gwe oba wakoowadde omukyala, oluusi akuyisa bubi, akuvuma avuma, biki biki, nga love yakendeera. Kati tewali amusinsimula bulungi. Kati kali akasajja bwe kava eri ko Kajja n'amaanyi. Kalaba makula, naye kalyoka kamusinsimula naggwamu ekyoyoyo kyonna. Kakati naawe n'ova eno gye bakuvuma, n'olyoka ogenda ewa Moze n'osinsimula n'obugere n'okola ki? Nodda eka. N'owanika. Ng'otutte. Buli musajja agumya maka ga munne. Eh, Eh? Mweyamba yamba. Aha, niye ekizibu oba bagumya amaka, mwambale oleme kuteekawo Abasajja risks. abafumbo tebaagala kwambala. Oleme kuteekawo risks zakufuna lubuto. Ekyokwambala kiralamu. Eh? Amikwezi. Okinoonyerezaako n'okiraba? Nkoze research, abasajja tebaagala bupiira, tebabwagala, tebabwagala. Kizibu osanga omusajja abwagala, gwobwagala. Ah, bwe mba nga naatambula mbwagala. Anti oba owonye kabootongo, owonye enziku, Infection. owonye bino bisimanya nkumuunye. Maama, oli agamba banankuba empiso naawona, swiiti w'akaveera tawooma. Bagamba basewanyana abasajja. Banna. Buswiiti w'akaveera tawooma. Kakati awo mwe muleesa ebizibu, ojja kumansa abaana, ate abaana nga gye bali okalabira eddala nga kaana koko. Naye bajjajjaffe ab'edda baagumanga. Abasajja bano abazzi bajjanga buzzi, naddala abasajja abava e Rwanda, abava e Burundi, naddala e Masaka. Eyo kizibu nnyo okusanga abantu b'e Masaka nga famire tebagizaaliramu baana batali bawaka. Abasajja bagendanga okukola nga abakyala babeera mu nnimiro, babeera ne baminaani, babeera ne Twesigye, babeera nga bakola omulimu ewaka awo omuyonjo mu bakyala b'abakadde baffe. So bazaala nnyo abaana, naye abasajja babitegeeranga naye basirika, namanya nti ono mwana wa minaani, ono wa gundi, naye ne Nga basirika. Lwaki osirika? Si bye bino ebya rape ne bagamba mbu simayo sirika, omuwala agenda kwonooneka ekifaananyi kye mu public. Eh, kaakati nno senga wa Walukagga yaleese buyino. Senga agamba atya? Ngenda Ye kukusomeramuko senga wano. abaana baba basibanga edda, batugamba nga basenga be bakeberanga obugere. Eh. Tebikyaliyo. Eh, bakebera Bugere obugere. babukebera, asobola manya Ne si basenga wawa. b'ennaku zino bemasagga. Ye bino ebintu by'obulira lwaki byaggwawo? Mbwe edda baali tebatera siba baana. Babakeberanga Bw'osimanya obulira. bwe kagwamu simanya nga omwana wawaka, ebyo bitegedde. Anti kakati ennaku zino tebakyayalula baana, edda babalulanga, naye kakati olowooza Obuzibu bwajjira kalire omukazi nga abaana si baawo lizo olaba. Tetukyalina, naye nga naffe twandyagadde nnyo abaana babaalule. Eh, Ezo DNA ezaali nnungi. Eh, Zibakwala. Ate kyandibadde kirungi nnyo abakyala oluzaala omwana ne bamukebererawo DNA. Lyandibadde etteeka nga bwe kuli okugema. Eh, nti omwana kati okay, we bamuzaala bwe bati kumugema, bwaba mulenzi ne bamutayirira, bamugyeko DNA. DNA, otwale omwana ewaka ng'omanyi gw'otwala. Kyotwala. Lwakuba nti ekizibu abasajja abamu balina emputtu, tebalina sente zitwala bakazi baabwe mu malwaliro ne badduka. Obuzibu ne DNA ya bbeeyi, mwami Kwezi. Ah, yandibadde nti yabwereere. Eh, singa gavumenti ekitereezaamu Eh, ne ekyo. paliamenti eyise etteeka. Bali mu kuyisa simanya za divorce. Bayise Ezo ensonga bayise nnene eya etteeka DNA. Nti nno omukyala yenna okuzaala omwana mu maka g'omusajja n'okimukweka, omusajja n'alabirira omwana oyo n'amuteekamu ssente, kumpi kuwagala ayinza n'omuwa obusika, Weebale. ne kizuulwa Kumbe si wuwe. omukyala oyo aliyirire omusajja, kubanga kakati nze simanyi baana bange bennina, naye ye omukyala eyayenda amanyi nti oyo omwana si Kyalinamu abaana wakwe, babiri abatali nga bafaanana baana. Omusajja gwe yayagala yawe omusajja amumanyi n'ekifaananyi ky'omwana akiraba nga kifaanana oli, naye nze simanyi, nempeerera omwana, nemumazaako university, nemujjanjaba, ng'osirise olinda lwendifa. Omwana agende wa kitaawe. So kyandibadde kirungi nti bakeberebwe nga abaana DNA. Bwe kizuulibwa nti abaana abo wabansiba, omukyala obonerezebwe, nga naffe abasajja batuteekako nti bw'otalabirira mwana oggalirwe, n'abakyala nabo bavunaanibwe. Paliamenti bye bimu ku bintu byandibadde etunuulira. Ebyo bya divorce temuli makulu. Divorce ffe twekwanye ffembi, ffe tumanyi bwe tujja okwawukana. Abantu bangi nnyo bwe twagaddira bwe twawukanye nabo, twali tugenze mu kkooti. Kakati paliamenti ebiyingiriramu wa? Bo bennyini be balalu. Kakati n'owulira senga wa Walukagga bye yagambye. Mwannyina wa Walukagga aleese bwino ku baana. Mwannyina, senga w'abaana akebera obugere. Mwannyina wa Walukagga aleese ebyama ku by'abaana b'omuyimbi oyo be yakebezza omusaayi n'asanga nga batuufu babiri bokka ku 6. Grace Nabikyu ow'e Butale yategeezezza ab'amawulire nti nno y'omu ku b'enju ya muzeeyi Kulizento Buyondo ekinyerera eri mu divizoni ye Munyendo Mukungwe mu kibuga Masaka abazaala Walukagga. Owulidde? Nabikyu eyasangiddwa ku makya ng'awaata emmere yagambye nti nno omuyimbi oyo yeesitula okuva e Kampala n'amusisinkana mu buntu n'amutegeeza byonna ebikwata ku baana be nga mulimu ne be yeekengera. Owulidde? Yantegeeza nti nno ekintu kyali kirudde nga kimutawaanya, nga singa tukinogeramu eddagala ajja kutoowolokoka. Yansaba nga ssenga w'abaana tukiwayeemu musalire ku magezi. Nabiki bw'atyo bwe yatandise emboozi ye. Yategeezezza nti nno baasooka kwogera ku ssimu, kyokka bwe yakizuula nga emboozi mpanvu ate ng'erimu n'obulumi olw'abaana baabwe be baludde nga bafwafwagana nabo okubakuza, okubaweerera, okubajjanjaba n'omukwano gw'abazadde omungi eri abaana baabwe, yamusaba babyogere maaso ku maaso. Baasisinkana mu maka ga Nabikyu e Butale ne Walukagga. Eno y'emboozi ab'amawulire gye baasumuludde mu mawulire. Walukagga yawulidde omusajja eyali awera okukola obulabe ku maka ge okuggyako ng'amuwadde omwana gwe yali yazaala mu mukyala we. Kino kye kyawaliriza Walukagga okutwala abaana bakeberebwe omusaayi. Nabikyu ne Walukagga bakkaanya nti nno okukuza abaana ng'omutima guli wamu n'okuteeka ssente obulungi mu baana ng'oli mumativu beetaaga okukola DNA. Okitegedde? Kaakati kyokka Nabikyu yannyonnyodde nti ab'amawulire nti bwe yalabye amawulire wadde ye yali agaanye, kyokka bye yawandiise byava mu kukebera omusaayi nti nno mwannyina alina abaana babiri bokka ku baana 6 be yakebezza. Yayagadde ayogere ku baana abalala kubanga ate ab'amawulire babadde tebabimazeeyo. Wano kwe kusumulula ebimu ku byama nti Walukagga alinayo abaana abawala abalala. Alinayo abaana abalala ogwo 6 sibakuŋŋaanya abalala batwale ku kyuma genda maliriza alina abaana bano 5. Omanye omusajja mukira gwa nti gukuba eruuyi n'eruuyi. Kaakati Walukagga toyinza munenya bw'aba nga akubako eruuyi n'eruuyi. Kati n'omukazi naye bw'akubako eruuyi. Omukazi waliwo olugero olugamba nti mukira gwa nti. Omukazi ki? Gwe omukazi okaza lujja. Era omukazi takuba yabagiri. Omukazi akaza lujja. Naye omusajja mukira gwa nti bwe gugira ne gukuba ku sayidi eno, ne gugira ne gukuba ku sayidi eno, ne gugira ne gukuba ku sayidi eri. Anti guyinza okukuba awamu ne gugonzaawo. Ky'ova olaba gusabulako eruuyi n'eruuyi ne guleka awamu ne waweweerako. Mmanyi mulimu abasajja batatuulira awo. Nga yakukutteko naawe entobo ogiwulira nga yeeyo, ng'ebabiridde. Kakati omusajja buli lwava okuyimba n'akutuukirako, buli lwava okuyimba yejjukira yakyamuse edda n'entuuyo zaamuyiseemu, olujja ewaka ajja n'ekyoyo nakikumalirako n'enkya ne luli, Walukagga ekyo kireke, wakiri noonyaayo tuweweereko. Okitegedde? Kakati omusajja mukira gwa nte. Kakati ayinayo abaana abalala si beebo bokka, era yagambye nti waliyo abaana abalala 8. 8. Abatwale nabo ku kyuma. Kuba tuyinza obbala 8 nga naye alinayo omu oba babiri. Kakati bano babadde 6, yafunyeeko babiri. Yafunyeeko babiri. 8, ajja kufunako 4. Asaana okufunako ababiri oba omu. Werabira juzi omusajja eyatwala abaana nababakebera, abaana baali 20, n'afunako abaana 6 nga be babe, nga 14 si babe, nga 14 si babe. Obadde ofaafaganira bwe. Naye gwe ogenda otubuulira lwaki abakazi batambulako ebbali ne batuuka n'okuzaala, genda otunnyonnyola ensonga eyo zikamaliriza eno. Genda maaso. Kaakati Walukagga ng'omusajja Omuganda ate omututumufu, kizibu okumubalira abaana b'alina. Kyokka nze mmanyi abaana wali abala 8 be yali annyanjulidde mu butongole, Nabiki bwe yagambye. Ye Irene Nassuuna nga mwana wa mwannyina wa Walukagga amuyita kojja, yategeezezza ab'amawulire mu bulamu bwe amanyi abaana ba Walukagga 3, abalala ababeera e Kampala tabamanyi bulungi, nti wadde Walukagga tatera nnyo kumweyabiza mu lugambo, yakiwulirako nti kojjaawe bw'alina bwe yanyumiza nti no abaana be abamu bw'atabeekakasa nti babe. Kyekivaako abakyala okwenda. Like omusajja bw'oyenda n'omukazi n'ayenda, nze kuba bwe mbeera mu relationship omusajja n'ogiteekamu obwenzi, nange ngenda kukopa kyokola. Kati ndowooza n'abakazi ndowooza kye bakola, omusajja bw'ayenda naye ng'ayenda. Naye lwaki muzaalayo? Awo obuzibu sayansi waatagattire, lwaki bazaalayo nange awo simanyi, kubanga osobola okwenda n'otazaala. Lwaki baba bajjayo obujulizi? Oba olumu batuuka nga ne bibasobera, neyebaka naawe, neyebaka nebbali, kati olubuto bwe lujja nagamba oba lwa bba wange. N'atalwekakasa. Naye nga teyeekakasa. Gye bali abakazi n'azaala omwana naye nga teyeekakasa bataata, nga nze nina omuntu gwe mmanyi yebaka n'abasajja abo. Olunaku lumu? Aa, si lunaku lumu. Mu wiiki emu. 3? Yes, 3, n'afuna olubuto naye nga tamanyi taata mutuufu. Naguno gwako omwana ali mu P4, takakasa mutuufu. Naye buli Alina gwali naye mu bufumbo, buli taata naye aleeta naye obuyambi. tamanyi. Buli omu aleeta obuyambi. Naye talaba omwana gwafaanana. Byamusobera, omwana ali awo talina gwafaanana. Yafaanana Era ludda lwa agamba bukojja. Oba yafaanana bukojja. Naye nze nina famire nyingi zemmanyi. Waliwo ne famire gye twali mwami Kwezi eri, mulimu abaana abatali ba mugenzi. Gye ziri famire nyingi, ebyo biriko muno. Kaakati nno twali Nakawa eyo mu misango era gya famire. Omulamuzi n'aŋŋamba, mwami Kwezi, nti twali tunyumyamu nti waliwo omukazi yasibye abasajja 2 e Luzira, era abasajja beesanga Luzira, naye nga buli omu amusiba butamuwa buyambi. Buli omu alinaga ekitundu ky'omwana. Ku mwana ogwo. Naye abakazi. Era omulamuzi yaŋŋamba nti mwami Kwezi mulina okwegendereza ennyo abakazi. So, kati mwami Kwezi, ki ekiviirako bano abakyala okusiba abasajja abaana? Nze kankubuulire, abakyala batya abaami baabwe, naddala abakyala abali mu maka batya abaami. Kati bw'afuna olubuto olwa Kwezi tasobola kugamba omwami we nti olubuto lwa Kwezi. Omwami ajja mumukyawa. Kubanga kati nange bwe mmanya nti olubuto lwa gundi mba nnina okukugoba. Naye kati yalina kukangabiriza olubuto lwa mwami Kwezi. Nze waliwo Lwaki bagenda ku family? Waliwo eyanzijanjabisaako olubuto mu COVID. Nga si lulwo. Nga simanyi nti alulina. Kakati COVID yaggwa, omanyi COVID teyatukirizanga kutambula. Kakati COVID yaggwa, ngenda ndabeko, nali namuzaalamuko abaana bange abaasooka 2. Kunzi ye kangende ndabe ku maama w'abaana. Nga nina ennyumba gye njagala omuwa. Ey'abaana bange bano ababiri. Ababiri baalina. Baalina. Konzo bwayo omukazi ono kamuwe ennyumba eno ey'abaana, abeere nayo n'abaana be. Nagenda okusanga ng'omukazi ali lubuto. Yankubiranga mu COVID, ndi mulwadde kino, ndi mulwadde kiri, nga muweereza ssente. Konzi bana ate gye sobola kutuuka, kamuweereze ssente. Nagenda okutuukayo ng'abaana bamukolamu dda omulimu. Nga bamukolamu dda omulimu. Kaakati singa nali neekulubeesezaayo, oyo omwana yandibadde wange. Bandimukusibye nti oyo wuwo. Butereevu. Bandimunsibye butereevu nti oyo mwana wange. Ate nga tolinawo wakanira Ate walya. ono wakana ki nga walyayo ebintu? Owulidde? Kaakati awo ekyomukisa omulungi n'ennyumba yange n'enjirizavinga, nenga nti ate ngimuwe bagende beegadangire Ate muli bali n'omusajja. abaana ba ababiri. Bali bo bajja kufuna ebyabwe. Naye kino nali nkiwa maama waabwe, abeeremu Ku n'abaana be. lw'abaana, baleme pangisa. Naye akati bwe nalaba nti afunye omukulu ajja okusobola omubeezaawo n'omumusanyusa. Omukulu alabirire. Balabirire. Newankubadde nange nina era kenkola ki? Kenteekayo, naye abaana bali mu bisulo. Abaana tebabeerayo. Naye eyo y'engeri abakyala amanya nti Kwezi alina ssente. Basiba balina. Kansigale nga mmunuuna. Era bwe sizimuwa, abeera mukambwe nnyo. Nomubuuza naye omusajja yakuzaalamu abaana. Byebyo Walukaga bye yagamba mbu omukazi nga abaana si baba abimba obusungu obuba mu ddiini. Nomubuuza nti naye gwe ne bw'aba akuswaziza si taata w'abaana bo. Nemuga nti naye gwe oli eyakufunisa olubuto ye teyeesobola, olwo bamusse. Omusajja yafa kunzi ne bwaba yafa talinayo basenga baganda be ne baganda be, mutwale omwana oba mugende nenze mbawa olw'ebyo bye twayitamu. Nenga nti ono twayitamu mu kiseera bwe kiti, twayitamu bwe kiti. Omukazi oyo bambi yajjanga eruzira lwe bansibira nannambula ebyo bye nzijukira ne mmuwa ne mmuwa buwi, naye omwana yandimunsibye, okitegedde? Naye mami Kwezi, okyegendereza nti abasajja be batera okusiba abaana be bamayumba 10. Abamayumba 10 ng'alina abakazi bataano, abaana bakazi bataano. Ne bw'oba Mwami Kwezi, kiri nnyo eyo side. Ne bw'oba tolina, Musisi ow'emukono yali talina mukazi, ng'alina omukazi oyo eyamusiba omwana oyo. Era omwana bwe yamusuulira yabeeranga na mwana we yekka, yali mayumba 10. Gyekiri, naye baneene ababeera abazaala abaana abangi ennyo mu bakazi ab'enjawulo kiri common nnyo singa ono ow'omu. Ne bw'ozaalamu omu ng'alina embaliga, era ku baana 10 ofunako omu. Abaana ab'obuwala muli babulabe nnyo, ate nga bwe mututwala ne muzikooti. Njagala ssente alabirire omwana. Oh, kitegeera. Nakiraba bannange, ebintu ebyo biri common. Ne Bruno Kono omukazi yamuswaza mu mawulire eyasembayo oyo omukadde. Maama bwekibuba kyawanda omwana ow'obuwala, anti yazaala oyo omukazi eyajja oyo mukulu, simanya Bruno ke tamalaako biki. Bagenda mbu okebera omwana nga omwana si wa Bruno ku bye yamuswaza Naye byonna namugamba yemwe n'okwemwa. Katonda wange, ekyo nga yamugamba Ng'omwana kinene. Mukazi yamugamba weemwe mu mawulire. Ng'asakaatidde. Ng'omusajja teyeemu. Lwaki Alina George the Bush. Lwaki teyamumwanga nga bakyali bombi? Lwaki amala Naye kwawukana naye naye nga lwaki n'alyoka omukazi amugamba aba amumwe? akugjako George the Bush? Yati yandimugambye nga bakyali bombi nti Yatya. weeyonje. Omusajja nga aliko Mabira Forest. Ne bw'aba ayina Bannange, Mabira. yamuswaza naye bamaliriza omwana si wuwe. Kati tokiraba yamuswaliza ki? Eh? Anti kyekyo nagambye luli, mwami Kwezi, nti abakazi olumu ayinza oba nga naye atankana taata w'omwana. Nga tamumanyi. Nga yeebase n'abasajja mu wiiki basatu oba bana, olubuto ne lujja ne zidda okunywa nga tebabitegeera. Naye kati awo wengambira parliament eyise etteeka, bwe tukebera abaana ba DNA nga si waffe, bakuvunaane. Naye ate nawulira abakazi mu parliament bagamba tedda tebaddamu kukebera DNA, ekitegeeza abakazi abali mu parliament nabo balina abaana mbu waliwo be ne DNA enfu, mbu waliwo bamutwalako ku DNA mu ne bagamba wa musajja, endala nga bagamba si wa musajja. DNA eri Mbu ebyuma bifu. Ah, ah, ebyuma biramu, ebyuma biramu. Gwakati Walukagga lwaki gwe yatwalayo ne bagamba nti si wuwe, era ekyuma kyalaze nti si wuwe? Kati ye Walukagga agenda kyekyazzaako Ah, Walukagga abaana babawe bataata yayise baabwe. Bamaama b'abaana n'abagamba buli mwana bamuwe kitaawe omutuufu. Asigaze ababa ababiri. Asigaze ababa ababiri so far mu be yakebezaako. Naye Temubaddemu ku bonna mulekwa nti bagamba oh, maama wo bw'afa n'akuleka ku nsi nga taata wo yaliko bwakulekedde, omusaayi guba guzaaye yooyo. Jjukira omukazi ffe tugaba abaana. Mukyala bw'afa ng'akulekedde abaana nti mwami Kwezi abaana babo, ne bwe baba si babo, musaayi guba guzaaye. Lwakuba omukazi mba takyasobola kubaako kyayogera, ate omufu tetumusalira musango. Abaana omala gabeera nabo, ate abaana tebalina musango. Kubanga abaana bambi bazaala bazaale, gwe ate obatusanga be tutazaala ne tubayamba ne tubalabirira, ng'omanyi nti oyo omwana wa gundi naye n'omulabirira. Naye ate bambi ababo waliwo ebeerawo ebyana nga tolina kyakkola, ng'omukazi yakyenda naye nekijja ewuwo nekibeerawo, omukazi n'atakigabira bba waakyo, naye n'omala Kati gakireka. Omukulu yabagambye batwale abaana baabwe. Yabagambye batwale abaana gye babazaala. Simanyi oba mwanyinaze ow'emubende yaluwonye, kubanga Walukaga yagamba nti ekyana kirina ettwe. N'owomutwe bamukebedde? Tebamukebedde, naye yagamba Walukaga nti Naye oyo omukazi ow'omutwe ne bamuleeta mu kyuma. Musajja already yali agamba omwana wa mutwe munene, nze sizaala ba mitwe minene. Ate Walukagga bambi namuteekako nnyo Neŋŋamba oba pressure. tebanyiga munyige nakyogera. Namuteekako nnyo Omutwe pressure ne mugamba, Walukagga, oli mukoddomi waffe, oyo omukazi gw'ozaddemu w'emubende, naye nga Walukagga agamba naye omwana ng'ayina Omutwe ettwe. Omutwe nga munene. Naye osanga ate ow'omutwe ye wuwe. Ate munnaye olinza okwewuunya ne bakebera ow'omutwe nga wuwe. Bano balaba ab'obutwe obutono nga si babe. Nga si babe. Naye ng'owettwe liri lyeyagamba nti no ddene. N'abasajja kino n'abasajja nabo balekerawo okuzaalazaala mu bakazi ab'enjawulo. Naye ati kaakati omusajja oyinza omusajja kyabutonde. Omanyi abasajja nze nga bwe nagambye dda nga bwe nagambye dda nti abasajja mukiragwa nti gukuba eruuyi n'eruuyi. Era mu kiraalo osanga nga sseddume erimu egi naye ng'enkazi nnyingi, ne mu nkoko osanga enseera nnyingi naye ng'empanga eri egi. N'olw'ensonga eyo ekyo leka kugamba nti nno omukazi gw'olina okugenda nga weegabula ng'ogaba animo. Abakazi mmwe ekitiibwa ky'abasajja. Kituufu. Omukazi bw'obeera n'ekitiibwa ewaka n'omusajja aba n'ekitiibwa, naye abasajja baatumanyiira ffe tusajjalaata mukola bye mwagala. Naye omukazi baga nti muka Kwezi nti ava wali mu muzigo, baga nti bannange omusajja ng'alabye. Era abakuyisa mu Maximum nti naye Kwezi omukazi akuswaza, yavudde wagundi yageze wagundi. Naye wali owuliddeko nti nno omusajja ffe batubeerako nnyo. Bababeerako. Bababeerako mwami Kwezi. Waliwo omuntu gwe mmanyi gundi Akiramu ng'aswaza mukyala we, nga bagamba omukazi ng'aswala. Nawulidde mbu yali ayagala nakwata mwana. Ono Nicolo. Waliwo mbu omuwala gwe yali ayagala okukabaasanya. Mbiwulidde awo ku TikTok. Oba baagala kunyiya bunyiya ku lusuumu musajja we. Omanyi n'ebigambo yali alina mbiwulidde ku TikTok omuwala yabyogera. Ebya TikTok nabyo toyinza bigye. Kakati ffe batwogerako ku TikTok bituufu. Naye bw'otunuulira era ebigere byakiramu okukabaasanya si kyamaanyi. Bigere byakula bitya? Engeri scandal z'abamu z'abakyala, ebigere bye bitambulira awo mu bakyala, tomuwulirako mu birala. Yakwanye, yakoze atya, yakoze atya. Nokwana. Kati ne rape emujjiddeko. Okujjako okurepinga kye kibi. Sikkiriziganya na muntu arepinga. Naye bw'obanga munno omukwanye bulungi, ne mukkiriziganya. Kati tolaba nga gundi Abitekisi bwe yakwana Mama Fiina. Mama Fiina n'amugaana. Mama Fiina n'agaana n'agamba Abitekisi enkwana yombi. Naye Abitekisi yagezaako okukwana. Yagezaako. Yagezaako n'akwana, n'ateekamu ssente, era bwe baakyankalanira nga yakateekamu 30 million. Naye Abitekisi yaŋŋamba omutima naguno gujjwa. Teyalaba wadde kapeti. Buli lw'alowooza ssente ze, bw'awulira ng'omutima gumutta, ng'omutima gufa. Nanzijukiza ezange ez'akalulu. Abikwezi nakulaba abaana bakugasegasaawo ka vidiyo ng'eno ogamba ssente endala eno ne bagamba a few moment later ng'oyogera ndala. Ssente ziwateeka mu kalulu n'enkumbi. Nawe nakalabira nakajje. Nze kye njagala okukubuulira, abo aba TikTok be bantu aboogerayogera ebyabwe. Kubanga nze kye njagala okukubuulira, nateeka mu kalulu kange obukadde 4. Ebi nalina obukadde 520 ku akawunti. Ne nkwata obukadde 100 ne nzimba amaka. Obukadde 4 ne mbuteeka mu kalulu. Ku bukadde obina obwo najjako obukadde 170 ne mbugula enkumbi. N'ogula enkumbi. Kati bw'oyogera obukadde 170 oli atemamu 100 mu obukadde 170 aba TikTok ne bagattirira. Okitegeera? Bo bagattirira. Kati nakwata obukadde 170 ne ngula enkumbi. Ne nkwata obukadde 60 ne ngula akawunga, sabbuuni n'ebirala. Endala ne zinnyamba mu kalulu. Kati aba TikTok bo twabavaako. Wateekamu miliyoni zo 4. 4. Naye oli ye bw'oyogera ku kino nagula enkumbi za bukadde 170 ye ng'atemamu obukadde 170 ng'agatta ku kali. Bagattagatta ebyo. Kakati nze aba TikTok nze. Naye okomawo mu kalulu. Sikomawo. Sikomawo. Wakoowa abalonzi. Nakoowa nze abalonzi, kankubuulire Namukasa. Nakoowa abalonzi. Kakati ate olaba aba TikTok be babizannya. Kakati ate abalonzi. Nze TikTok nze ekyannyumira kalulu bakawangula. Abalonzi tebakampa. Abalonzi tebakampa, tebakakwatamu. Abalonzi tebampa kalulu. Bankuba akalulu, babawa 2,000 buli ekiro ng'enkeera kalulu. Ne ba 2,000? 2,000? N'abakuumi bange abakalulu ne bawa emitwalo 10,000 tebagendayo kukuuma. Nga nze eggulo limu nali bawadde emitwalo 3,300. Omutwalo gwa kulya Ebiri gya kuuma. Oli yasinga sente. Kakati bano ne babawa 20,000 ne beerabira enkumbi. Wabaddewo yabadde ankubira esimu naga nti, "Honorable, badde njagala kunyambako ku mwana wa senior four. Munnange, nze musajjawo owe." Nembaga nti, "Ah, ah, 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 Mmwe be ah, mwawa akalulu. Nange nina abange aba senior four Eh? ebempeerera. Weerera ababo." Ate kati era nziremu ebyo ebyokutawaana. Kale ebya TikTok bwe batyo balire, era nze sigenda sibeera ku TikTok. Ah, ah. Nze sigiraba. Ekyaŋŋana okulaba TikTok bintu byakuyiiyiriza. Buseegu. Eh, Nze buseegu. kyekinyiizaayo buseegu. Kuyiiya. Buseegu bungi ku TikTok. Kuyiiyayiiya akantu katuddeko. Bungi nnyo ku TikTok. Kuyiiyayiiya, kwogera bitaliimu, so siraba TikTok. Ah. Teriimu. Sinagijja namu Eh. mu simu yange, sigenda mu ebyo byakiralu. Kati mwami Kwezi, Kati bw'abaana ababo ogenda bakebera otya? Ababo tobalinamu nkenyera? Sijja kukebera baana. Omutima Sijja guyinza kukebera. omenyeka. Abaana bange mbataddemu sente nnyingi, mbaagala, oba bange oba si bange, bali bagaba nga nfudde. Era ng'ofa omwana tibamulaga omutuufu, okimanyi bw'ofa, era lwakuba ffe abamu tuli bamulekwa. Omuzadde ne bwe yandiyagadde kugaba, bw'aba afudde kiba kiwedde. Naye kati gwe owuwo omukazi asoogamba omwana nti bamusiba Nze nina kabugo mutabani kakwezi. wange omukulu oyo, adda ku mukulu oyo, amaze okusoma masters. Juzi twali twogeramu ku Sande nga twogera ku byawalukagga, nze ne mugamba nti, aa, mwana wange Douglas, nti gwe wanfaanana wammalayo, sikwemulugunya, naye bwe bagambanga nti balina gwe batwala, towaliranga batwale, tosikattirangamu, kubanga tomanya biribaawo. Naye sigenda bakebeza DNA. Togenda bikola ne DNA ya bbeeyi. Sijja, ne bwetaba ya bbeeyi, kubanga obukadde buna bukebeza abaana 10, 400,000. Obukadde buna kyeki? Nawe namukasa, ne bwobanga gwe nawe kenyini obusuza ku akawunti, kakati ogamba otya nti nno baleme kebera n'olwensonga Anti eyo? Mulimu mwami Kwezi batasobola mu 40,000. Okimanyi nti abamu bane mitwalo Tosobola ana kuzaala mangi. abaana basukka mu 10 nga tosobola kufuna bukadde Ejje 10. bali bano abasajja ng'azaala buzaazi, mukwano. Nga talina ssente. Ng'azaala buzaazi. Tewali wasanga mukazi ekinnya nga tewali afeekawo omuti. akuzaalira nga tolina ssente. Maama Nze nnyabo. nkubuulidde. Ekiri mu byalo eyo. Omala kubeera na ssente ne Omuzimbi bakuzaalira. aba ng'azimba afuna 10,000, naye ng'alina abakazi basatu. Okimanyi omuzimbi gwe ewakaawo bwayinza z'omuwaza wa mukyalawo? Abazimbi nga bazadde mu bantu, mu bakazi b'abantu. Gwe kive nako ekyo. Abeera wali waggulu. Bawa akulekera mmeka? Z'omuweereza azimbe zawa mukyalawo, mukyala ono amugabira ebyalo. Kakati ebizibu ebyo nabyo tubirina, naye nga nze kyenkubiriza abasajja, naddala mu abali mu bikomera, abaana bwe muba mulina obuvunaanyizibwa mubakebeze abali mu bikomera. Nina ne famire gyemmanyi eri abaana abamu si ba muzeeyi. Efamire gyemmanyi abaana bamu basiba, nze nabalaba abamu nga amatu gabagalala gati galinga biwujjo. Galinga ganswaswa. Nengamba ono si waawano. Nze ate amaaso gange gakola DNA. Kaakati nno Nsobola era mwami Kwezi, leeta abaana bo bonna bateekewo, nze nja kugamba ono wo, ono wo, ono si wuwo, ono wo, ono wo. Ah, Tonkutula mutima, abaana bali bagaba nfudde. Nze nina ewaffe mu kyalo e Kasanga, kyokka omwana yasigaddewo yekka, abalala bonna bafudde, naye nga yafaanana emitala eyo. Omwami bagamba nti yena nyini mwana, naye baagana omumuwa nga mulamu. Kati omwana akufunye agaggawadde, naye afaanana eri byonna n'omwami nali mumanyi, naye yamufaanana namumalayo. Era nze baŋŋambanga nti ono waawano konze, nammwe muleme kulimba, ono omwana afaanana oli omwami, nti munnange bamugamba dda, naye kakati yasigadde wano mu luggya. Maama we yafa tamuzzizaayo, naye n'abeeri baga nti, "Ah, oyo mutabani waffe." Kati kasigaddewo yekka, ndowooza bali Kiwedde. aliddayo mu famire ye, naye ng'omulabira ddala bano bampi, ye ate muwanvu. Muwanvu, Era ne bali mugogoofu. bawanvu, ne taata we yennyini yali yamumalayo. Abaana betuzadde bali nga bafaanana. Eh, babaana bebbali bafaanana, ogenda okitunuulira nga olabira ddala photocopy y'omuntu. Eh, nga photocopy y'omuntu. Naye ffe tuyozayoza Walukagga olw'okusiba omutima. Naye kyeyakoze basajja batono abasobola okukikola. Abakikola baba beewalama buvunaanyizibwa. Naye Mukama agenda n'amuvaamu omwana nga wuwe. Eh, Walukagga musajja muzaazi. Ate omusajja tagererwa nzaalo. Negundi bw'atyo omugenzi Paulo Kafeera, era singa yaliwo yandimenyesa Naye okimanyi omutima. Paulo Kafeera ku baana 20 Alinako abaana bana. Banna bwe bati be babe. Omanyi sente zeyateeka mu baana? Ekyo kye kisinga okunnuma. Gavumenti eteekewo bino byebateekawo, simanya ate nze simanyi lwaki gavumenti eteeka mu bifo ebisinga kondomu ezo. Lwaki batuteramu kondomu? Anti okwewala endwadde. Lwaki tebaleeta paadi? Okwegatta kyagalirwe nti bwe njagala okwegatta nkuwaako, naye mulimu abakyala nga bagenda mu nsonga nga tebalina paadi. Byebyo ebintu zebayita basic needs, naye kondomu. Anti bakimanyi nti ekyo kya bwetaavu nnyo. Nekiri kino ekyabwetaavu kya Omukyalo osobola okutambula nazo mu nsawo yo pads. Mulimu atasobola zigula. Nga sente zirina. Nga bw'alwala akola ati? Bakozesa bigoye. Wallahi. Wakyali abakozesa ebigoye? Nina gye nali eyo ng'abaana bakozesa bigoye, abaana abawala. Nagulako ntono kuba nange sirina kingi. Ebigoye bino ebyaffe. Ebigoye. Ebiringa nappi. Nateekayo. Ye atambula atya? Atambula. Kati gavumenti oteeka ezo kondomu ez'ekisiru mu gundi, simanya mu ne bateeka balwanyisa bulwadde, balwanyisa siriimu. Siriimu abadde asusse. Siriimu abadde asusse. Kabootongo, enziku, bino byani bibadde bisusse. Kakati gavumenti ekola kyonna ekisoboka okulaba ng'ekendeezaako ku mbeera eyo. Gavumenti efune ekitongole bakole paadi mu Uganda nga baziyambako abaana bakozesa bigoye. Nawulira ennaku. Eno Jinja babumbanga bunankani mbuno ebbumba lye beeteekangayo nga bazingirako obugoye ne beeteekayo wansi tebwawogoka dda. Bigoye n'amala n'akyoza, naye bugumu ki bw'okozesa ng'oyoza ekigoye ekyo? Kaakati nno embeera bwetyo bweri, abasajja bwe batyo batambudde, abalala abakazi bagenda mu basawo ba kinnansi. Bannange okweraguza. Ne babakolera eyo ebigambo. Waliwo omusawo gwe babadde baleega, bamuleeze nga yazadde ebbali. Buli mulwadde agendayo muno amuteekamu eddagala. Ye amuteekamu eddagala. Akati waliwo omuzeeyi wa myaka 16 ye yagenze ye omusawo oyo tali muno, kamukukeberereko wano. Nga mukabasanya. Kati bw'ogendayo n'abasawo gye mugenda. Kikulu nnyo ekyo eky'okwegendereza abasawo gye mugenda, kubanga oyinza okugenda ew'omusawo n'ogwa ku kibambulira. Nga mbu ye eddagala alisiteesaayo obusajja bwe. Naye bannange n'abakazi ne bakkiriza. Ate banaakola ki? Kyova olaba nti nno ekyo omusamize atuyanidde mu lukiiko ku by'okusobya ku balwadde e Nakaseke wano. Akati omusamize gwe balumiriza okusobya ku balwadde be mu ssabo lye atuyanidde mu lukiiko lw'ekyalo. Olukiiko lwatudde ku kyalo Nakatangaddira mu Ssemuto Town Council mu disitulikiti y'e Nakaseke. Ayubu Iguru gwe balumiriza okusobya ku bakazi. Ayubu ani? Ayubu Iguru. N'abaana bagendayo ng'abalimbye nti nabateekamu ddagala. Ng'alibateekamu atya bannange? Anti mwagala mikisa. Alibateeramu atya? Ye mikisa agiteeka kwa beegendereze n'abasawo gye bagenda. Nze kyova olaba nti abantu abamu ngenda ne bagamba nti nno bw'oba olina ekizibu gende wa Sheeka Kaboggoza. Kaboggoza si mubi nnyo. Si mubi, ate baŋŋamba akola. Sheeka Kaboggoza oyo alina engeri gy'abudaabuda abantu. Siwulirangayo. Nange sinamufunako oyo complain nti simanyi akabasanyiza omuntu. Nange muwulira. Simanyi agumya amaka ebyo, simanyi omusajja yagenda, simanyi tolina mikisa abikola. Nange namuwulirako. Kaboggoza abikola. Abikola. Naye nze mulaba ng'omusajja ali simple ate fiirayo. Ngenda twalayo n'Hajati Kulusumu. Hajati Kulusumu ono batomusi. Oli Haji Kaboggoza. Asoma dduwa. Akati ennamba bagyempadde nno. Akiramu awone obwenzi. Akiramu gimusomere. Akiramu ennamba eri 0772 73 99 61. Haji Kaboggoza. Haji Kaboggoza. Kulusumu agende. Kulusumu agende. Osanga tunaagema ku bwenzi bw'omusajja. Naye n'omusajja omwenzi. Naye omusajja omwenzi. Azaala omwana ku lusebenju. Ate omwenzi omusiru azaala ku lusebenju. Wire Mukabya bwe yagamba. Enamba ya Haji Kaboggoza gibongere. Eri 0772 73 99 61. Kati oyo akira mbasobola omusiba abaana, si buli wayagala n'ayagala oteekawo omuti. Ate nze timiteeriyo. Ne bw'aba tagutaddewo omugamba yagutaddewo. Era bannange. N'abasajja abenzi banyumusiba abaana. Abasajja abenzi baleke. Abakazi be basinze okutuleetera ebizibu. Naye mulimu embeera ezimu nze mwami Kwezi we nadeetingira minisita nalina boyfriend wange. Naye boyfriend ne bwe yalwandibadde nga nfunisiza olubuto wallahi nandirusibye minisita. Nye gw'ozaala. Nga lwaki sizaala? Sirina magi. Tozaala. Akuzaalamu aba muzira. Shiba yafunye amuzaalamu. Era oyo omusajja nnyo, oyo omusajja yafunisiza Shiba olubuto. Yetaaga nagenda mu museum. Oyo kumuwa award. Gw'omanyi emirundi gye yagenzeeyo okumufunisa olubuto giyinza okuba nga gyaweze n'omutwalo. Nedda, abakazi nno omukazi gw'oyagala ofuna olubuto osobola olufuna, naye mulimu ebimu n'ogamba kansooke nnindemuko. Nabaana n'ogisiba bw'oti neetaba ng'eyasamye. Kati gwe wagisiba? Ogisibamuko akaseera. Kyembuuza wagisiba namukasa naye namukasa tasobola kufuna lubuto. Era nze mukoddomi wange akufunisa olubuto muteerako n'ente ne mmugaa nti mwana wange jangu oli ente. Nga lwaki? Mubafuna embuto toliimu ate era mu bantu. Kati bwe ndirufuna temuliggwamu amaanyi. Era bw'oba ng'olufunye mu muntu omanya nti ono n'omusumululirako bw'oti n'oggalawo. Yabayiwamu omwana nga Shalom afuuse president. Bw'atalifuuka. Nga tumuleka. Tuli kuyisa mmanju. Nga tumuleka. Nze ndi wa mmanju. Nabyo ebintu bikyaliyo mwami Kwezi. Mbu atazaala nko bakuyisa mmanju wa nnyuma. Kakati gwoba musajja. Tujja kuyisa mu miryango kubanga kijja kutuyisa bubi okuyisa emmanju. Naye oba musajja nga towazaala nga balese mwana wa muganda we yagenda okusikira. Namulonda dda n'omusika wange kubanga seerabamu mwana. Kale mukulu Walukagga ffe twongera kusaasira n'abasajja mwenna nga nange mwendi twesabire abaana babeere baffe. Naye abakyala mususse okutuwa abaana batali baffe, ffe ne tulabirira ekyana kyo. Ate munnange olabira nti oyo omwana si gw'omuzaala, omukazi amufaako nnyo, amwagala nnyo kansuso. Gwe laba ekyana kye baagala ennyo ewaka nga omukazi akyagala nnyo, omanya nti nno ekyo si kikyo. Akiwa omukwano gwa taata Akiwa omukwano gwa taata omutuufu. Kati nze ninda kiraba kyange nkyagala nnyo, naye banange omukazi n'akigaba abanzise. Nga si kikyo. Kyange. Naye bana n'amala akigaba. Nti si kikyo. Oyinza okufa. Mba nfudde. Waliwo juzi ku Sande twatuula waka mu ntebe. Nekingamba daddy leero onoobaawo, ko nze nja kubaawo. Kigamba nti bw'otabaawo neeboowa. Nze ne mpulira nga waka wantamye. Ne bw'obeerawo tuli ba mukwano, tusanga mu ntebe nga tutudde tunyumya. Kati ng'omukazi nkyagamba nti omwana si wuwo. Aba akumenya omutima. Aba akumenya omutima. Oba tolwala. Kati Walukagga waali. Toyinza kufumiitirizaawo. Toyinza kufumiitirizaawo. Naye kibe ekyokuyiga n'eri abasajja, mulekeraawo ozaala ebbali. Nze nkubuulira bw'ozaala ennyo ennyo nnyo abaana Ababyemuke baali waka. Yalina abakyala baaba. Nga ssente weeziri buli kimu weekiri. Prevention is better than cure. Muzaale mu mukazi omu. Era ekyo kye ŋŋamba bano abaakatandika okufumba. Ate bw'ozaala mu mukazi omu bonna ne baba nga si babo. Wakiriko wayinza okukwatibwawo ekiso w'ebbali. Ye n'azaala nga wuwo. Ate nno nekireetera abakazi abo zaala ebbali musajja bwenzi. Buli lw'oyenda nga nange ŋŋamba kansimbule, ffenna tusimbule. Nze nakugambye. What a man can do, a Owa woman boda can boda do it kasita better. omunyiikiriza okutwala envu ewaka. Twala emmere ewaka abo aba boda. Kati mutandike okwetwalira emmere ewaka. Funa banjawulo. Oleme beera na uncle boda omu. Anti yagamba, eno bbaawo, namulese mu loogi, naye nga teyakulese mu loogi. Anyize omukazi ono. Asobole omuwaako ebyalo. Nze nina mukwano gwange. Yali mukwano gwange waddala. Naye nga byanjogerako ewa mukyala wange, mukyala wange n'aŋŋamba, n'agamba nti gamba kikwano kyekyo kireme kuddamu kunsiriwalirako. Kyagala kunkwana, kimbuulira gy'oyitira. Nga tayagala munyumiza bigambo ku Nagamba mwami nti we. nno nze tammanyiira. Ye yalina obindeetera wano. Ne nsiima mukyala wange ne ŋŋamba nti wamma ggwe oli wa ddala. Kivumo okyogoloze nange ne mukubeera nga nti ow'ekitiibwa nti bw'obanga oyagala okukwana omukazi, osomanga manifesto yo. Naye ate tomugambanga byange. Tosiiga kasa. Oli tomanyi gye tuvudde, tomanyi bye tubaddeko. Gwe yogera manifesto yo, oba akubbirako akubbireko, naye Okigaana muleke. naye era abakazi bonna abali eyo, buli lw'olaba omusajja abijjisa bbaawo, aba ayagala kwonoonera maka. Kati gwe ayagala boyfriend wo amukwonoonera, nze ndaba wano. Naye Moze nga nnyononera relationship zange, Moze aboogera, alimba. abayaaye, babbi, Moze alimba. babi, biki. Moze alimba. Moze ayogerera Moze abasajja bange. takwagaliza. Buli musajja gwe nfuna yamunkyayisa. Buli musajja oyo Moze. Naye atakwagaliza. Ntanjagaliza. Nze mulaba Moze bulijjo. Muze takwana. Omanyi wabeerawo omuntu. Omusajja gwemba naye era amukubamu ebituli eh, ono mufere. Naye oba baba bafere. Ono mukadde. Baba bafere. Namukasa. Baba bafere aleke banfere. Aleke banfere nze kwe bataafere. Nina mwannyinaze gwe twakolanga naye baali bamusse. Omusajja yajja n'amugamba emmotoka eyo gisigaze n'agiteeka ku station we twali tukola. Amugamba ngenze Nairobi, kumbe gusajja gutunda ttaka gugimulekera gumufere omukwano. Ngenze Nairobi, emmotoka eyo beera nayo. Bwe yakomawo n'agira njagala kwanjula biki? Ogusajja ne gumufera laavu ne gumufera laavu ne gumufera laavu, ekyavaamu nga gutwala mmotoka yaagwo nga gugenda kwewaana nti oli namumaze. Nga gumaze n'okulya. Gwakola ka Mutaasa. Mwami Kwezi muwala wo bw'aba alina mukwano gwe ku Mutaasa muveeko. Omusajja wa Mutaasa kwanira mu lunaku lumu n'akuwa iPhone n'akwabula. Wali ku Mutaasa kafe? iPhone naye bakwabuza. Bakwabula abaana ku iPhone, akola n'akuwa iPhone 15. Yakakadde kamu n'ekitundu. Mwami Kwezi ogamba tekino eyo. Yabukadde bubiri. Box eri 6 milioni 6. Ng'akwata akuwa ssimu. Bw'akuwa essimu ate wawa nnyo buno obuwala obukyali ku campus obwo. Obwo bw'alina omuwa. Yes. N'akukama mu lunaku lumu n'akuwa essimu. Naye ng'agenda olweggulo egenda yiika. Essimu? Egenda yiika Windows ogizzeeyo. N'akuwa essimu n'ogenda. Baba akatuuka ku campus n'akubira essimu how are you biki? Nkusindikidde lunch. Javas ng'ekutuuseeko. Ssaawa nga 9 awo ng'akupiikinze. Ngende wakati refreshing njagala kukyusa tugende ku date. Ng'omugyamu awo. Omaliriza omuggyemu mu lunaku olwo. Ye n'avaamu. Abasajja bamutasa bajaaje. Bakikoze naawe n'okisiima. Nze munnaye tebanzijangamu. Bajja mu mikwano gyange. 3. Kati nga buli omu atya. Kati nali awo nga mbinyumya omu yannyumiza. Bannange nga ne bali babakwabula mu ngeri. Abasajja bo Mutaasa Kafeero tubatumiddeko nnyo abatunda amasimu. Naye mwebale nnyo omulimu, mwebalire ddala. Kale kakati njagala tusiibule tuve wano. Naye nga tutambula ne bannaffe aba Victoria University basangibwa ku Jinja Road. Yes. November intake already bagiggudde dda. Mwami Kwezi olinayo abagagga bo boogereko? Baliwo. Nze nina bapuloma. Abapoloma Herbal Research Center wali Mengo bakyagenda mu maaso n'okujjanjaba mu abakyala abatazaala nga mugenda mu basajja ne babeerekako mbu babawa enzaalo mugende ku Poloma. Abalina endwadde alusaazi. Wali ogenzeeko ow'omuvubuka ng'ogenze kukyala embiro ne zikukwatirayo olwa alusaazi. Maama. Kyokka nga ate toyireti eri mu nju. Nga alusaazi zikulumye embiro ne zikwata kyokka nga ate ow'omulenzi gw'ogenze toyireti ya mu nju. Osanga obuzibu. Owulira bw'obwatuka. Ota amazzi bw'oti ne gayiika nawe n'otandika. Nanti ne gaggwayo ng'ate okyali mu mbeera mbi. Kaakati ate n'omala n'obanga agenda eri ate n'oddayo nga n'amazzi tegannaba kugendamu mu nankani mu sinki tegannaba kujjula. Mugende ku Poloma wali babawe eddagala lya lusaazi. Owulira? Abalina pressure. Waliwo omwami omu yayina mukyala we wali enaakulabye. Bali mukikola pressure n'emulinnya. Nga beegatta pressure n'erinnya. Pressure y'omukazi n'erinnya. Omusajja awooma nnyo pressure okulinnya. Kale nno abapuloma abali sukaali. Sukaali bambi ayonoonya abasajja tebakyasobola maanyi ga kisajja. Ate gabeeramu. Ky'ovola nti babazaaliramu abaana. Naye ate Walukaga lyayina amaanyi. Kati bano ab'eddakiika 3 baba balwadde ba sukaali. Kaakati ate ow'eddakiika 3 aba agenze agonda. Aba agenze agonda bugonzi. Naye owa sukaali ye takolerako ddala. Takyamuka takuba serefu. Omuliro batule guba gwaggwerako ddala. N'omukwano bambi omusajja yannyumira banga twali eyo Kayunga. Nangamba munnange nze ondaba musajja naye nze omuliro gwaggwako. Konze kati okola otya nti ankwanakwana awo ne ngiragira ne mpaayo ne ssente naye nga batule terina muliro. Ne mulagirira ku Poloma oba yagenda simanyi. Mama sente ze ziba zigenze bugenzi. Ate waliwo wano mulamu abakamula omu omubisi gw'ebikajjo ne muteekamu emirundo. Bannange abaana mujja kubatta. Gukola nnyo. Gomanyi omubisi gw'ebikajjo ogw'omuka sukaali oyo bw'akendeza amaanyi omusajja. Ate ne bateekamu emirundo. Abaana ne balyoka banywa. Ni banywa. Ate jjukira kasita onywa ositukirawo. Kakati ate ogenda okutuuka eri ng'ate ogudde. Kakati balina okuteekamu ebirungo eby'enjawulo. Nammwe abakola eddagala ly'ekinnansi ate ne muteekamu vayagula. Eh? Basekula Viagra ate ne bateeka muli. Kati naye ajja kwabya abantu emitima. Mugendeko Poloma 0709 477 0 0 2.